tough London. OHTY mukolo kya tambule kitya. Eh. Oyagala kuseka. Mamani. Eh. Mukene kanyo. Arepyo OHTY wa. Never. Abantu be Masaka. Mwanda giddeko bwere. Ensonga enkulu ey'omukolo gwabadde eriwa. Nakoze emikolo n'okwagala kwonna n'okwerekereza n'okwerumya. Naye bannamasaka kye bandazeeko bantu mwenge nabaddiza ssente zammwe. Era obukadde ebitaano ngenda buzza. Ssente zirakira. Ningenda zibaddiza abantu mwe munveeko. Ngenda zibaddiza. Nali njala kuzozisaamu. Zikolemu ebyange ebyamakulu ebintu by'essimba. Era oyo yenna akemeekeetererwa emmeeme ng'alowooza nti sibawe kasente kamu. Ngenda kukabawa kuba nawulidde omwana yavuddeyo badde mu Masaka. Nagamba ffe okuteekawo n'embizi tujja kulondamu embizi. Bannaye bannamasaka nabati. Ekitiibwa abantu gamba ojja kuba president. Owaaye. Obiyita byangu. Ate bitya obusobozi obuyina. Nawe weesimbe. Nze nyina ebitabo sente siyina. Naye gwe ebitabo oyina sente oyina obusobozi obuyina. Owaaye kitondeka.